It is the final channel B in the No Olunako Radio. Ensasage mwajira bye eyokuberange kibina kya Nup kyalumbiddwa mu ngeri gy'oyinza okugamba nti no balabyewo ekintu ekyakabye nnyo kibagenda okukimawo. Naye aba Nup akakodyo bakabuuse kano kubanga akakodyo ako kabadde sikangu nnyo kubuuka. Mu ngeri emu ebo endala Nup senge saawa eno abewandiisiza. Singa ndoza wachari mabeka wa mitayimbwa. Nga wakijabata nga kumande. Ngo kwewe andisa kwa wede uliomwe davuza. Zanero ngaba Nupu bati denyo. Wadokuba yoru hii. Chaba de taktiko. Ndi abasaji abo obusungwe baba denavo. Obabe imba mgeza ako kukasuka kainja. Oba kuresistinga chintu chona. Wandi bade olimabeka wa mitayimbwe saweno. Ngechibina chifirwa. So for the good of the party. Ekibakoze kyekyabadde kisaana okukolebwa. Ngera bulijjo babakubiriza mube n'eddembe, mukuuma eddembe, bintu bingi biyitawo. Kati kye mmanyi kuba babaddewo Bobby Ssenyonyi, ababaka bangi ab'enjawulo. Babadde webalinga mu butuufu basobola okubeera nga bamalira emabega w'emitayimbwa ne babeera nga tebasobodde kufuna chance getting nominated. Ate nga nnaku bbiri zokka leero na nkya. Kyetulinza olunaku olw'enkya. Irando uzamula vya wanupu, uruwale ruba gizizako nyo kwe wandisa. Kuhulu nako urencha, lusara wachi nene nyo. Ne kufyucha yabano, abe wandisiza. Sengo mula muzajana agama, ndi Nupu. Oko msango gwali, ani akule mbeda Nupu. Si chibina cha Nupu wechiri, obate chiri uo. Mbade mbitabude tabude muko. Suso bolo kulaba, abe wandisiza anga, mukama wabu wechivalama. Gachivala mama mugambye ni walayira wali weunziza obate wali musoba state kitegeezo obukulembeze wa Bobi Wine bukomye leero. Kati kibala maya abakulira naye tekisuubirwa nnyo. Musabe busabi ekibiina kibeerewo for the good of democracy in Uganda. Ndoze ebibiina bibeewo, tewalina kubaawo bibiina nti nno kino ekibiina bajjajja bakiteekawo era ebalivaawo. Ebibiina ne biba nga tebyeyongerako buli mwaka. Ebina bye yongere tutukane ku system eri erondera mu parliament bajita college voting. Tugende ko moyo system ate chikweta agisa kuba nyo campaign nsi kujimala ko mirembe nti campaign ababaka bebalonda ababaka ne balonda president ndoze chuchi jababerera cyangwa twe yongere yo ekinkoseza nupuke katambika no akamwa madinsereko musoke mulo liimba luno. Musaja wagonje bwa munjogera feno kweta twaula echo chitupu ensonga kwena zitusa mu parliament kweno ne baulira atera we kuba kusaka atulwanirira nayo awo omubiri kati kugamba amasomesa bakaba nsereko nayo awo omubiri abataksi bakaba nsereko nayo awo omubiri abasawo bakaba nsereko nayo awo omubiri naba nawe bakaba nsereko nayo awo omubiri abalema we bakaba nsereko nayo awo mugongo ababoda we bakaba nsereko nayo awo omubiri bamakanika bakaba. Omanyi Bobi Wine we yajja buli omu yalowooza byakuyimba mu buyimbi ng'abantu bakubiyira obululu. Kati olabanga trend ya music abantu okweyimbira ennyimba oba okugula omuyimbi wakiri n'oba mu video nga olaba Honorable Nsereko. Kikola kyemanyi MP w'emukono ani oyo Muyanja Ssenyonga simanyi na constituency naye naye muyimbi olaba Nsereko naye ayimbyeko. Omulundi guno ne tunalaba tune ya Sevo na bagamba tune eri Bebeje yakola nti tune yali mbi nnyo okumanya yali mbi. Tugenda mu weeks meka teri wadda manyika gegenya. Kikulaga nti no tune teyatula bulungi ne kati omubaka Muhammad Nsereko. Bye bine biruma abayaye olinoka kasa ku bantu ndi oli mubuka ate olina mukoneka raga kuba kirabikanga abaraga. Bebalidde mpanga omulundi guno. Akalango ka Muhammad Nsereko. Ndowooza CMP mubi. MP mulungi. Ekizibu ekiriwo nti omukulu ono tasalawo saidi kikwalina kuba. Olumu wa yero, olala wa independent, omulala wa bulu. Kwegamba Muhammad Nsereko. Ngojeko kubeera nti no musajja mugezi nnyo. Naye
naba down ina wakantu kano nengamba nungu msajyo no yandi tandise political party ate yandi piki nze hii ndoze yandi koze neno nupu ye njini ila pate yo yandi wade ya manyi na yesi manyi wachite ya chilo woza akecho kwa mamadi nseleko I believe asobolo kogera abantu neba goberera katulabe katulabe nyanziye wandisi zo nakuru alero ya anai katuli ndetu lawe zinadokunywa chimanyi ne sonyonyi ye wandisiza abanupo abamwe wandisiza onako rayo katuli ndeno rencha sija kusuka uwano kankuwe kavit. Hi everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abe mikwa na abalunji abe kumide ku the final channel manya gange bapitanyirira rema akakoze mati ngandi wano ku the final channel mukuru zanero lamsiza akonyo abali ku Facebook follow this page the final channel abali ku YouTube subscribe bana imu likinge mugoberere ate mu sharinge mu groups ezenja uro mbagala nyo bana imwe bali kwekumira ku the final channel nze Rema nyidira akakoze mati wanejida Saudi Arabia mwena abagala the final channel nange mbagala nyo banai mugoberere the final channel etuweleza ebifa mugwanga lya fe ne munse endala ezenjawulo mbagala nyo banai mwe bali kwekumira ku the final channel nange yendetero akaseko we kati ne smiling anenda biko bulungi chiri chimuchoka the final channel ne mukuru zanyera wagala nyo kwagalira da subscribe like it share love it gwe na ina ka video kongo genda kasindikano ku final channel it is very simple gena ali ku Facebook no spelling the final channel ojitandikana DA ebisigadde biri mu luzungu olutuufu final channel no genda okwa about no biranga osobola okujjake namba ya Airtel oba wa read 0705 8807 ebidio zijao ku Facebook zira mokujukiza nti tuchagenda maso nokuberanga tulina okukola charity give back in December, that is Happy Faces Give a Smile Project ngatukolera wansi wa NGO jebaita kawechpa twagala okubanga tuyamba ku bannaffe abatalina busobozi katutunulire nnyo ebyendya engeri gyeri Christmas season tujja kuyita nnyo mu byendya ebyobulamu ebiri basic tetugenda kukola bintu ate naffe binatufuula ate bavalu nabo puwa tujja kukolako kye tusobola okuddiza guba mwoyo konako onoba okutte kuba okutte naye saagala kakola ate enswale nnyo so nja basaba okunyambako abali ku final channel tokiriza muntu yonna kukufera nti noweereza ssente obaki paka onoowulira nga nze nkugambye n'ennamba amannya ki ge ganaagamba awo osobola okuweereza amajja ne tubeera nga tusobola okuyamba ku bannaffe bwe batyo mu ngeri eyo sigenda sukawo wano it is the final channel be in the know I'm out otobanyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyemba kugamba nti kyolaba ng'ekirooto can come to reality kasitona ne lako you were granted the victory kyolaba ng'ekirooto can come to reality Castor and Elaco, you were granted the victory. Nakera kumachane dadi kaka pira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Yango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obichakulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira meza idawo ye ya Rwandawo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yerwe chiriba ya kwa sebi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanziko Dakuja kumula mwa Chola bange chiloto can come to reality Baja na kuido mularu Kastole melako Na ele melako You were granted the victory
Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Dokwa musubi kuwa nange na chikola Kungudokwe na tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temari mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yaranji sebola te ya tiri ya bandube Wachidio kufira kudyute Ostadja wakadonda Teye kalaka Kanaka imba kako single mother to bana bana Bajaja mwe bale kulera basukuru Abasomesa mwe bale kusomesa gwanga Abafuza bateri atama ne bateseza abantu bye babatuma Banadini abantu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chola wange chimoto can come to reality Oli muwanguzi Kastome melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chigoto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nze Davide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko ma Kiji nyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kako kwatoba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jenja yambobu kumingiriza no wenkanya Bwemi gata gata matresi ne ngonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chola wange chimoto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Esewe kule mye Chola wange chimoto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Batu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netu chikuba